Bane, tuja agenda maso nente kateka. Mumanyi, bitubinji, ebigezo kubanga bida muni nomozi. Wanukulefso na bagamba, bulichimwe chetakiso kuyambo blambo, tuchogera ko. We discuss music, we discuss normal life. Bulichimwe chetakusa kubyoblamu, ebyafe byoblamu bya bulijjo, politics, as long as byokusa kugwanga yafe, umanyi Uganda yafe nebigiri, abana bakoba singa temuchimanyi. Ne wano we tuli, so bulichimwe chetakisa, tujja kwa tuchimanyi nyola mpola mpola. Rose Construction kuzimba, bajja kuzimbira enju, banonye nonyeko. Ate mkwasaganye ebintu byokuzimba ennyumba mulabe kyeki naddako 07-8-8-8-9 7-9-5 newankubadde waliwo ebirowoozo n'ebiteeso nti okusoma ku demu ngenda kusoma ezi abiri bino si bibiri final naye ebimu ku biri mu kuteesebwako n'ebiri mu kulowoozebwako tubibasomolera tubifunako ku copies ezo ne tudde tubabuulira nti kino nikyo kyali nkwogerako nammwe ne mulaba ekiddako nemusobola okubanga ekintu kye muliko muli ku mulamwa nemusobola okubanga kye mukwasaganya kitambula waleme kubaawo ekiganye ezimu kuteekateeka ebibuzo byonna tugeza okwebuuza ku by'okusoma bigenda bitibwamu mpola mpola okusobola okulaba ekiddako ku by'ensoma byaffe n'ebiringa ebyo oba kitegeera so kansoke mbayitiremuko kubigenda maaso wano okusinziira ku byensobola okufuna ku nteekateeka y'ebyamasomero nga be gayimiridde okusoma kuno kugenda kundibwamu ng'aba P7 senior 6 ne senior 4 be basomera okuddamu okusinziira ku byemitegeddeko ebiri mu nteekateeka n'engeri gye muyinza okusomamu singa kuba nkuddiddwamu bye bali mu kuteesaako n'okubaganyako ebirowoozo bagambye nti amasomero gagenda okubeera ne bayita COVID Task Force Committee akakiiko akalwanyisa COVID ku masomero buli ssomero lino okuba nako ng'akakiiko kano kalina okubaka abantu 7 nga kuliko ba student 2 n'owa metroni omu kale then n'abasomesa oba abakulembera essomero kitegeeza 3 omu 2 n'abana balina okubeerawo okubanga bayambako mu kusomesa bannaabwe kulwanyisa kufaayo okubigenda maaso ku apulatinga abantu ku kiddako abannaabwe mu ssomero birina okubanga biri mu buli ssomero eryogerwako ekyo nekivaawo ntegeddeko nti Mox abadenga wakola mosk moko mu bimanyi mukola itano moko ne mukola nextano ne mumujja ne mumamujje abakola bali basomye ko mubitegeera kati mox bebuzo ebikolebwa mu second term simenawo moko bagenda mukola ddi naye bagenda moko mwali ne mbuteri somero likkirizibwa kujja moko wabweru waki wesomero oba kitegeera luli mukola seti ya mwinza okola moko seti nga 3 ne mukola moko w'omundu wamwe ne mukola w'ekitongole gindi ne mukola simanya b'ejjinja simanya w'ekiso mubikola kati bagambye teri mwoko agenda kukirizibwa kujjibwa mu masomero bala kuleta mu ssomero ddala mulina okwesetingira buli kimu ekisobola nga kitambula musobola okwerabula engeri gy'omusasanyamu endwadde ekirala abantu abatabeera mu ssomero munda ng'abagenyi baki mbu tebagenda kukirizibwanga kuyingira mu masomero ako oba kitegeera tebagenda kukirizibwanga kuyingira mu masomero balina kusigala bwe obutaso obutasasanya kirwadde n'obutagabanyagabanya bintu bino ntegeddeko abasomesa tebakkirizibwa omusomesa takkirizibwa kusomesa okusinziira ku bino si bye byenkomeredde waliwo ebimu ku biri mu kuteesebwako balabe nga gye basobye kubasaganyamu nga bateekateeka okuddamu okugula amasomero abasomesa mbu tebakkirizibwa kuddamu kusomesa mu ssomero lisukkalimu bwebanga obadde osomesa ku loyo ne ku mitta tokkirizibwa kuddamu kusomesa ku loyo ne ku mitta olina okubanga osomesa ku ssomero limu mukimanyi abasomesa ba secondary abasinga obungi abeerawo ngalina amasomero ng'anaaga asomesezaamu olw'okuba anoonya akasente kubanga essomero limu tesobola kumetendi nga musomesa matonja agasobola okukikola most of the schools ebeekuwa ekyabiri edda nelikuwa ekyasatu edda nelikuwa ekyana naye kuŋŋanyakuŋŋanya nga kakaddo kalina omwezi naye kati bonga nti essomero limu lyerina okusomesa omusomesa alina okusomesa mu ssomero limu then kino kinaasoboka kye kibuuzo abasomesa banaakikkiriza abasomero agalina abaana abangi nga luzira agagavumenti naddala tebagenda kukkirizibwa kusomesa abaana omulundi gumu bajja kubawula abaana bano abamu basome nga ku makya abalala basome nga mbu akawungeezi bagenda kusomera nga mu shifts then mbu ate amasomero ge galina okwegulira ebintu ebikozesebwa mu kulwanyisa COVID nga masiki, sanitizer n'ebirala mumanyi bye tukozesa
biena mukulwanyisa COVID amasomero gaenda okubanga byegulira kakati ekibuuzo ake kikyaliwo tekinnavaawo temulabanga tukedde bino ebintu are we ready to comply with them kibuuzo kikulu nnyo nkibuuza nnyo naye sinafuna ansa zaakyo are we ready to comply with these things nze wasomalero bulinyo kwanga mutugobera.